Abakristo ku kigo ky'Ekyengera abadde bakunganye mu ekereziya okwebaza n'okusaba Katonda basobeddwa omubbi yeefudde azze okusaba wagezezaako okubba pikipiki bwe bamusanze ng'agifulumya ne bamubuuza gy'agitwala n'abategeeza nga father bamutumye amafuta. Obwana ne bumulaa ne bukuba enduulu abatuuze ne bamukolako ennaali n'eteta. Akozesezza amaanyi ng'akanyama bw'okalaba n'akuulamu akuuma ako n'asitula piki eno gy'ola nga bweri n'agikuba ettale. Omubbi ono agezezaako okuwulisa abasabye n'aminya ekikomera abuuke abadduke kwabula ne bamunyweza. Wano wabadde ayagala okuyitira nga maze okwagala okubba piki naye nayagala obuukira wano n'akuulayo. Bino ebigudde matu ga bodaboda bazikwekerizia mu bungi okulaba ani agiswaza. Eyo nno bakagitwala abaya kyali waffe wawali ku stage eyiye bagitwala kati ekyo si kivaako si mawulire. Nampola kuba wange bamukuba akatayimba n'amala emulaga ennaku 3 oluvannyuma n'afa ng'era n'epiki ne bagitwala. Bavudde mu mbeera ne batandika okumukuba kyokka tebakomyawo ne bakumako n'omuliro ku kikomera ekiyingira mu ekereziya. Antiddwayo Mukasa Eric kyokka nga tamanyikiddwa gy'avudde okubba ku ekereziya. Okusinziira ku babadde omusenyi Oliro Nsikanyika abadde akola ebirimu ekitamiiro kya misa nga akacyankalano kajjidde nga bali ebweru bakazakaza omubbi era ababodaboda bebaze kiwaliriza abakulu okugala ekereziya nga akacyankalano kasuse. Era faza naye bw'alengedde nga tutabuzze caaca agigadde mangu n'adduka. Omusajja namuvugira omwezi mulamba nanzibako piki yange nga tankubyeko yadde luyiyi. Tedde kujja mu kyaki nga gyasabe ayita kikemu bamukwatidde ku kikomera nga adduka n'epiki. Poliisi olutuuse kubaganyiza abantu bonna abaddewo kw'osa n'okugala ekkubo nga tewali akkirizibwa weyitawo. Ndikubasaba n'obuwombeevu ndeka okutwalira amateeka muki ngalo. Kati simanyi muntu bamuttidde ki kuwulira buluzi nti ayinza okuba adde abba piki naye lwakuba nti afudde tosobola kugenda maaso nakola ki nakwogera. Naye mbasaba omuntu yenna ali mu mmwe ng'amanye ebikwata ku muntu ono oba kyekibaddewo tusaba mu mpolampola jangu otuweki. Kabangali ya poliisi etuuse n'ejjawo omulambo. Nabaddeko mu lukiiko abatuuze ne bagamba okusinziira poliisi bweremeddwa okubayamba kati bo bagenda kwekolera ku bantu ng'obuyinza ebibalagira. Bino ebijjidde ng'olunaku olw'eggulo abatissi b'Ekyengera baatuuzizza olukiiko ne batuulira poliisi naye batagenda kuddamu kukolagana naye oluvannyuma lwa poliisi okulagana n'ababbi. Bawadde ekyokulabirako Kyampala akatera kulya gwe bagamba nti asiba ku poliisi yokka ng'ekira abatigomya ate n'okupabako ettaka lyabwe. Ne bansiba obwaswa ne bansidamu ogwokubiri kati yazze osinja tuve wano mwenna nga bwe muli wano ne kabeeni mwami kityo amanyiwo obulungi nga ntundawo noono amanyiwo nengulamu abala nenzimbya ku kitundu ku kyalo kuno naye yadde n'aleeta omwami mwana ne bazibawo ekikomera ewange ku mpaka ku buyinza bwe era omusango gwe guli ku poliisi yewammwe awo. Oba benyininyini mwini abakulu lwaki temutuyambako ne mugenda mukwata omusajja munyolesonyozo lwaki tebateekawo nti ettaka liringa ebaputanye eryakabaka foundation naye ne balifunta ne balaga abantu mulira abantu bamale kwetema mutaka mwizze bannayo empala embaaya ayagala kuntengula ku kyalo kuno nze nakola ku makyalo enkola ssente zange neŋŋenda nengula poloti yange kibanja kuba si poloti naye bwe nagenda nengula poloti bannanyini kibanja weebali twagenda mpale embaaya yannumba ku kibanja kyange olunaku olumu saawa nga 12. N'ebikola bya mpale embaaya sina kinategerekwalira kulira ebirowoozo ebimu wa mpale embaaya bavugudde naye mpale embaaya yani. Abudu Muwonge yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.